Na kai suye ni rumoru taro. Vivi nja. Viyawa kafiri na waya hujibye gata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa rabie, unakuruwa jo. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kifinza kuingira musulino kujonga tumaze okusenge kibi afayo uronji reso nga wichituna kena tukona kutuja kuwa tulifalinganti mchijukira nabiasanga banu kuraida banu kainuka banu nazir yubivinja ebi alimu madini ebi aba yahudi nga waluwe ebi aba warabu al-aus wala khazraj Wachirabye, baawusi ne Khazraj bayiga okuwandiika, okusoma, bayingidde obuyahudi, basoma Tawrat. Bawarabu bayivu. Lunaku lwa jjo, twatunudde mu kyafaayo, naye mpa ku Qur'an yawe. Yetulaba, ojja kubikula suratul Hashr. Ichafa hicho kijja kutuyamba ku kino nyamanye bikwa sura al-hashr nyamanye bibi hafiz badu kwa nuti bwe kyala bika bali mdawa sura al-hashr egena kutuyamba resonga nti ebimuku kubigirimu biri ku kitugendo okwogera twakira byenti ononaku lwajjo Banu Nadir Bayahud Banu Quraida Bayahud Banu Qainuqa Bayahud Bayahud yabo Nabi nga yakalinya Madina sallallahu alaihi wasallam yakola nabo endagano Tonti muntabala nga siri batabala tuyambaganenga ne batekamu articles nyingi nika article kensingo kwagala muntu bitunabanga nebizibu tuli bayamba bumunabanga nabyo tuyambagane jo twalabye omusiramu omu Amri bun Umayya Adhamri jogo tayo gedirinya Atta abatali bakiriza babiri mochika chaba kulaibe oba kilabu kilabu chitegeza mbwa siwe jiri mulimu lwarabu kalbu mbwa atebo kode sako imparabu guba mutima kalbu fi kulubihim Niki wakosa kengana kelbu Iba mbwa Kalbu umtima Niki wabwa ya garo kafura akabwa Baka ita kuleib Akabwa Katibikabi yetu manga Amanya module Bakuleib Omsajja Amri Atamu Abantu babiri Bantu mebajiri nabiso salam Bamu gambando Omsiramu asa abantu bafumeka Tuwaga na chibaita adia. Adia ze sente zo wabana njini mufu. Uroku malawe mbira. Nabi sallama tazirina. Yadu kila memekwano jayi bako lindagano. Aba Yahudi. Mubiwe kwebi satu. Yagenda mbani Quraidha. Tuwalabye jo. Batuka mbani Quraidha bamu kolaji. Befura abali biza bamu tegekirevi okunywa. Ninga bamazo kusetinga omulenza amukube kyebayita arraha olubengo sasalama abatudde Jibril ne mubagulizaako nti bagenda kutta twakira bintu yasituka n'akola ki ne sasalama yaddayo yakakasa bukakasa nti abasajja abo tebali mu kalungi endagaano bakoze ki ndagaano ki gye bamenye tontabaalanga tuwangalire muwangalire ku Uyahudi wamwe na afekta mreno kusirambwa Abasajja abo bafuna entiisa nene nnyo ddiru yabwe obutayitamu
bulijjo gwe banoonya obunoonya abeereetedde atazze kwewola omuntu azze okwewola omanye omukozesa kyoyagala naye nabbi waamala okubagulizibwako ne Jibuliiru n'atambula bwe yaddayo baaswala mu buswavu nabbi sallama n'ateekateeka ejje eri abasiraamu nti bano ke bamenye endagaano batuviire mu madiina tetukyasobola kuwangaala nabo n'abagoba ne bagenda e Khaybar. Khaybar kitundu kyesambye Madiina nga kilo mitazi 10 kyomukusa omulungi mungu yansaasira n'entuukawo kati ne bawangaalira eyo ne beegatta kuva eyo abaaliyo era ekiseera kyatuuka ne babagobawo omulundi ogwokubiri e Khaybar ne baviira ddala mu kiki kulusigiri lwomubaka sallallahu alaihi wasallam abantu abo bwe baali babagoba nga bagenda Allah ya tebaalwana na basiraamu ensonyi n'obuswavu byabaleetera okusiba ebyabwe bokka bokka naye obusungu bwe balina baagamba nti ebintu byaffe n'emaali yaffe tetujja kugireka mu Madiina basiraamu kugitwala katuleke ng'ensuku tuzitemye temye omanye obusungu bw'omuntu ensuku bazikole ki katuzitemeteme enzigi tuzijja mu mayumba bye tutasobodde tubisuule wansi ndowooza embeera eyo yinza ogitegeera ne basahaba ne babayambako ne bagamba nti musazeewo okumenyamenya tuleke biganyulwamu nti katubayambeko tubiteme ffenna naye era ne bwoyonoona era oteekwa okubaako byokola ki byosobola kwetikka byonna wetikkako bye wetisse ebisigala nebikola ki kati ebyasigala tubiyita tutya mu busiraamu tugenda biga bana byaffe bagenzi tubiyita tutya alfayu tulina mu luwarabu ebigambo bibiri alfayu kika kya minyago ne alghanima kika kya minyago enjawulo eri luddawo alfayu gyemigabo gyetufunye nga situlwanye na mulabe ye mulabe yatutidde butiye nakola ki nasuulawo nadduka ezituziyita alfayu era ziina engabana yaazo gyetugenda okulaba alghanima minyago naye giva mu kumala kuyiwa ki musaayi ono twayiwa omusaayi kati suratul hashri allah agamba atya allah subhanahu wataala ani alabye wali wa banu nadhir suratul hashri sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi musonyi okuddaka katukuba temujja kutegeera byenjogera quran ene egende yambagana nti bitendereza allah ebiri mu ggulu ne mu nsi wahuwa alaziz allah ewamaanyi atawangulwa alhakimu ate atakola nsobi kati aya zino eziddako abalabawo aya esookera ddala huwa allahi oyo allah akhraja eyakola ki eyafulumya alladhina kafaru abaali abaki min ahli lkitaabi mu basajja abalina ekitabo abayahudi babanu nadiri bali kati mubategeera abafulumyawa min diyarihim abagoba mumaki mu mayumba gaabwe olutalo lwani yalulwana allah yalulwana agambye ye kennyini allah atawangulwa atenderezebwa mu ggulu n'ensi ye yakola omulimu gw'okubasindiikiriza nga abasiraamu mission tebagirinamu liawali lhashi ng'ekyo kyekikungu ekyasooka ekyokubafuukuuza ekitegeeza waliyo ne bagenda e Khaybar naye ate waliwo ekikungu ekyokubiri ekyokubagoba ate wa e Khaybar ekyo kyekikungu namba 1 abasajja bali bali bagagga bayivu bamaanyi era yesu lwaki nabbi yali agenzeyo okubeyazikako ki okubeewolako sente allah agamba ma dhanantum tekyaliko mu ndowooza zammwe mu abasiraamu ayakhuruju nti balisobola okuva mu Madiina
tekyali woko bali bamazo gundira ngabwe mubera mu government nimutuko okulowoza ne yate kiriba ki Allah nakola naga neka kijje kibenga tewali lutalo nze nkikoze Allah akanti mwete mwakirowoza ko ayahuruju wadhannu nababatu kulokulowoza annahum bubbo mani'atuhum husunuhum embiri n'ebikomera bye bali bakoze bisobola okuba defendinga buli kantu konna baina amagye baina embiri baina ebiyumba ebigumu ne batuka okulowooza nti ate kiriba ki tuli fena minallahi kakibiri nti kiriba kivudde eryani فأتاهم الله الله يبجر من حيث لم يحتسبوا نبايتا كوليتا رابا ويبالي باتا چلو وولي زانتيا ويشيكيرو كجيرا يو يجيرا وبورو غاندا ومبامبا فنبرونجي وقد فناريو كاسورا في قلوبهم نميتي مجاوي الرعبا وقالاتي وكتيانغا مكانكنا مكانكا جبدو رابا ومسلام يمي Nabiyaka nusiru tubi ro'ba. Mzi Allah ya nta sanga nuku tango mtu anfunda kubutu mzina ayika. Nakani haa muhamma njisi. Sisi na yuge jinti. Asi na kigambi. Ro'ba. Allah ya jire da kandi. Nzi okutia. Anduga. Mati ya nige sati mkozi. Batu kechisira yukhuribu na buyutahu. Nibata andiku kumenya menye njuza. Bobe njini. BID him nachi nibikunuja wachi bajimenya tukaitutia wallahi nzijiza fetu bajja kuzitwala za bay tebajja kutwala masanyalaze kafe nyumba tuka kwa tujireka kutaka akatu hapo ndozo kalaba abayahudi bayini mitimi hicho wa aidil mu'minin nemikono jaba kiriza ne jiba yambira ko dala nabilo byambate temna tema nabyo katubiteme temere dala mulio kumcheka na fetu byagala aba antegereka ndabiru ambaza siza madrisa baga jimba gadi sekutaka echo mukisomo bi ne bayitika atoko echiko kwali we bisere ebyo ngabate ka kunsoro na yensoro bambi zate ende wali zato ala ko biziko zechi ebisigadde ne bikola chi Allah agamba fa atabiru mwebu ulilire mvje mu lesoni mu bitogera ya ulil absor abaina maso chobudde bunosoro kuwa wamanyi ngoli mu kifone Allah nakuita wotasubira Walaula an kataba Allah singa Allah yaitye yabaka kasako nga yabawandika ko alaihim kubul jalaa okugobwa twine chikambo bibiri al ikhraj ni al jalaa binabi chigeza kugobwa naye al jalaa bakugoba ne bibiyo nabantu bo twina ko sigaza singa Allah yaitye yabalalika ko kugobwa nabyabwe nababwe hey kuche bakola bakola ki la azabahum fi dunya che bakola yali ajja kubabonereza kunsi wala kumgate baina fil akhir azabu Allah bakola ki ichanyiza Allah chali babonereza sizza bali bakalo kutu mkuru dhalika bi annahum shaqqu Allah nsonga kulwanga ba bebe mbura ku Allah ashaqqa kitegeza kola ki okwejja kuchini kivuna ba nimulu warabu chituita ashukuku tuzi iti nchacha duwaki zibi imbu de wakati wawano na wali ashak chivuna nichi nye chivasme mutana bati ita shak nye chivasme bari intana alahad tulifena bebe imbura ku Allah no mubaka ekishali babu nsu wa man yushaq illaha umuntu bwe yebe imbura ku Allah fa inna Allah shadidu katwangu yangu kubanga siku emulamwa yetuiso by the way Allah agamba kuchimaiti israf inna Allah la yuhibbu al musrifin abasiram ba wa Allah tayagala badibuza abasiram ba ile mbira je batekawo iyo kuono ne bintu byabali songa tetu byetaga nene babiyonuna olokulumya bali itubiyetaga No, batu kisani batu ya nagani ni Allah inza tubo niliza tutemie vikajubi ya bantu nensuku Allah talitufu na ana ya Rabbi inga tuono nye
Allah na seteka ma qata'tum ezo zemutemi millinatin intende zibadde nunje njimu kubanga intende eri kulinga lusuku bitoke autaraktumuha obabye mulese qa'imatan gabimiridde ala usuliha kuchi kumigogo kubikoro nibyo basobola kutema mulimu bibagira ki ngola ba majani ge kakundo tema kugotemya bala nokola ki fa bi idhnillah yacho Allah timutabafunana ruksa ya yaruba wadde timuina musango hey wal yukhzi al fasiqin yagala ati ko buswaf kubachi kubono nyibali abali bakanti ha katubiono ne ridala tubitemeteme nebisoro tubite bitubalike kubiganyurwamo na mwe chemwakola temuina musango bwali kuogera kukulaga buswavu bali aba tuli fena waislam wama afa Allah tugambi alfai ukitegeze eminyago ekitali mu lutalo kati abasajja bagenze bali sefamu ye kakonde bali se ebikajjo ebyama divani tubako byabayindi bagenze tutuwanye nabo iyo fai kwachikola ko wanu mkati wafia chikura ku rahimahullah Idi Amin nitusigaze mali chituru wanye na wuna imari bajirisi tukoze tutia Allah ganti wama afa Allahu ala rasulihi imari yeyo jia wange minyago eje chikeche jitani murutaru kumubaka hey minu homu gefamwari fama aujaftum alayhi min khailin temwaji temwaji funanga mumazi kukaba sanira kumbarasi za mwe Al-khayli Ngokoze si zalamu iba ambalasi Na hivu wakoze sarra Al-khayri chibi chirunji Kama yamal miska Khayran, khayru Kufula wabu wetu lisesti vinyo Vinyo kutu imwe tu sachi Khaylin Iyo ambalasi Khayrin Echeche gudu Kadugoro sa makura Masa miska Khaylan yara Iba ambalasi jajokura kakari vitu yiko kwenye genezo temwa kozi sambalasi wala rikadi temwa kozi sabie bagara ngi waliye ndoku hii waliyo kamo zineji ngamia temwa kozi sangamia temwa kozi sambalasi temwa inache temwa tekamu maanyi walakina ye hey walakina Allah sallata Allah ya sindika rusula huchi haba tumebe alama yashauku Allah asindika yusallitu asindika rusula haba tumebe alama yashauku wawa ya gadu ya sindika haba tumebe Allah akuzi haba tumeji ya malaika wallahu ala kulli shayin qadir Allah kubutindu chonamu yinza obuntu awantua uwagazi kati Allah imari ya yongiri jiyari impianga yesose Allah ya ino jitu matema na gamba ma afa Allahu ala rasulihi Allah mali jawadengi minyagu mubaka min ahli lkura ngevamba sajja abali mucharecho hey falillahi ajitanso jitema tiri wakena jitema nina biyaita manyubaka ba minyagu nina biyaita manyubaka lakan falillahi mjieko mutema kwa Allah wali rasulu na mubaka wali dhulkurba abinganda zo mubaka banal hashim banal hashim banal muttalibi mujeko mukawawa bali yatama na bachi damrekwa wal masakin wabn sabil hey Allah goji gabi ntinji gabi ngakula bamwa batafunye nti bafunye bunna bafunye yatama wal masakin Allah jigabi bwacha jigabi kaila yakuna dulatan sagale ebirenge ekolachi yetolira mwakubya kuduru Hey, sakali ibirenga yetu ululirao baina al-aghniya minkum wakati wa abagagga mumwe kwa mga tebade ko nanka nkulisa nanyo abagagga bajja kwega bitaka bajja kwega bibanja njo kwega bira Allah na aje gabira wama atakum ar-rasul mubaka chali sifa khudhuhu mchukwasa bili wama atakum mchukwate na amani na makiko kamwe wama wama nahakum anhu fantahu bi abaganye mu bikolechi wattaqullaha inna Allah shadidu al-iqab kakati maye yo etayimu kukaba sana na kuiwa msai egabirwa abo na ye maye yo msai ya Allah ya jigara musurat al-anfal
agambe kye sota tu hafiz bavao wano fa inna lillahi khumsahu alli mali ya jinamu chi chimucha kutano kakati etekulwamu emiteeka emeka itano omuteeko ogusooka kwetaano guweebwa abaana abali wano bitulabye falillahi walirasul walizilkuruba walyatama walmasakin wabni sabil kweryeyo omusaayi aba omuteeko ogumu kwetaano guweebwa abo egisigaddewo ena kwetaano bina byakutaano abatabaazi be bakola ki buli omu okusinziira participation ye nga bwe yakoze ekyo oba ntegerekese eyafayu yonna eba yabano naye ey'omusaayi kimu kyakutaano kiba kyabano betusomye wano abatwala fayu bina byakutaano nebigabirwa abatabaazi tutegerekese basiraamu bityosaamu nono bigazigazimuuka omuntu gwobusoma nogaa nti wasoma wamala twagala tibetaaga nnyo gannamala kagambye atya tumalize na ayen naye nti almost kumpi byonna tujja tujja kusoma naye lilfuqarai lmuhajirin ayo tugireke kyetwayagaddemu kiki mu kudda mu ssuula eno ani ayinza okukitegeera ekituzizza emabega kumanya nti babanu nadir bo bennyini baayonoona emaayi yaabwe nga basenguka n'emikono gyabwe n'abakkiriza ne babayambako oluvannyuma emaali eyo ne tugitwala nga fayun tuli ffenna abo bagobeddwa balazeewa e khaibar abantu abo bwe bawangaalira e khaibar twalabye nti mu lutalo lw'e Badiri twawangula olw'e Uhudi baatuyisa bubi kakati mu kutuyisa obubi bali baafuna amaanyi agagamba ti Muhammadi ketumulazeeko kaki katono twagala ku luno twegatte istiksalan uprooting tumugyewo okuvaawa mu mirandira naye tumugyewo tutya abayahudi b'e Khaibar bakolaboratinga n'abaawa n'abakafiri baawa b'e Makka ne bagamba n'ab'e Makka abakuraishi abakuraishi kika abakuraishi ne batandika okukunga ebika ebirala kyomusajja ono Muhammad yayonoona bizinensi zaffe ez'omu Makka zonna ensinza zaffe zonna embeera zonna azoononye politikali sociali ekonomikali intula naabisse mujja tuyambagale tuggyewo omusajja yeti ne bakuŋŋaanya banu asadi ghatfaani bonna ate ekyomukisa omulungi ne madiina tufunyeeyo we tugenda okusinziirira abakanywanyi be baliwa tujja kusinziira abayahudi tuli nabo ate bali muki bali kumpi wali ku lusegere nabbe bali Khaibar nabo okubasingula kyabaluma baagala beegatte n'ab'e Makka bakomewo bakoleki kati jjukira nti tuleseeyo ebibiina by'abayahudi bibiri byo bikyali luddawa banu Qainuqa ne banu Quraidha abo nabo batandika okuluka kiddiru kyabwe nti naffe tulinammwe ebyo bibinja biri bimeka tulina ekibinja ky'e Makka tulina ekiri e Khaibar kyebagoba tulina n'ensekeeza eziriruddawa kyekiyisa olutalo luno oba essuula eno Ahzab agabinja kati nno sebo okukugamba nti suula eno lwaki bagiyita Ahzab gyetuyise luddawo naku bbiri tetunatuuka ku nsonga etubooyaya tusomere tusomere tujje tutuuke fulasibya kikiisa al ahzaabu ebibinja otegete ebinja bye byajja ebibinja ebyo bwe bimala okujja mu butuufu byajja
nabbi mission yajimanya nti obusiraamu buweddewo munda tuyinamu abannanfuusi n'ab'emikago betwali tukoze n'ab'emikago nabo batuliddemu abayahudi betulina n'ab'ekhaiba bekobanye n'abantu n'ab'emakka bajja busiraamu tewatya naye nga wiiza okuvaawo aha nabbi ayita abasahaba tukoze tutya abantu batwebu abasajja bajja n'ab'emadiina ne bagamba mmwe mwatuleetera omusiraamu ono yayonoona ewaabwe kati n'ensi yaffe akoze eki ajyonoonye ewaabwe baakoba mugobe kakada byatuleetedde abo bonna bannanfuusi tebabulamu swero nzibu nnyo basiraamu yakwetoloola kakati nabbi bwakuŋŋanya abasahaba n'abagamba nti omulaba ajja naye mungi nnyo abamanyi baga abaali omutwalo gw'omu enkumi bbiri omutwalo gw'omu enkumi bbiri abantu b'edda ku kyalo wakulya kwaliko abantu bameka baawezanga oluzibawo telukalira ng'okimako ebidomola bimeka olunaku omutwalo gw'omu enkumi bbiri basahaba balingaawo ku misatu bwe batu bagamba nti abasajja bano tugenda kubaffe esinga nga nabbi yali amanyi okubaza ebyentalo tubalumbire saidi ki batwetolodde munda mwebali bava eno bajja n'okuva eno kati madiina erina ensozi naye waliwo omuseeta ogutaliimu ki nsozi ne bagaa tuyimirire wana eno yonna madiina yetoleddwa nsozi nti ye tuyimirire wana eno kijja kuba kalubiro okuvaawa ku nsozi tubeere mu kifo kino ekiri flat wano awatali ki nsozi yo nti ye basahaba enkya ne bakeera bagende kusisinkana akati omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba abasajja obudde bonna bayingira eyo gazwa oluusi mu bitabo mbagiyita gazwatul khandaq kati waliwo omusajja bamuyita salman el faris e salman el faris yali mu furusi farisi ye pasia musajja abo bagezigezi mu irani awo ezamuula ennaku zino batigomya mu tekinologi amerika gyeyafubutukaeyo kyavaamu nga ya rasulllah nze nteesa bwekibeera nga tekikkose mbadde nteesa tusime olunnya nga lunene ng'omuntu si kyangu kulubuuka olunnya olwoffe tulubeere emabbali kijja kutuyambako kiwanvu omulabe bw'anaabeera sayidi eri ne sayidi eno ate akatejja kubeera kiki ya speedi speedi namugamba nti kyekikyo salman el faris naleeta endowooza nabbi naagigula ne batandika okusima ki baasimira ebbanga oledde bamaze bawulira abantu bakola kakuyege bano beteekateeka bano bakunga abejindi bano bakunga abejindi olokosa ayiika nebasima naye batuuka ku lwazi ne lugaana nabbi naagamba mumpe ensuuluulu sallallahu alaihi wasallam bwaluba ne luvaamu omuliro basahaba ne balulabanga bulaba ensasi za intaneti nabagamba mululabye olusazizza olwo nti tululabye naagaa gye lukomye tumaze okuwangula buli gye luyise lutuuse mu farisi lutuuse e kaisar ewa kisira lutuuse obwakabaka bwa rumu ne furusi bugenda kuwangulwa naye mu lutalo mulimu ebintu bingi basiraamu kyenva olwo lwalinaliisa ebitabo bibiri binyambeko nga bibeeragana baba basima lwamala ebbanga kiswa gye mutera okuwulira nabbi sallallahu alaihi wasallama enjala yamuluma nga nyingi abantu tebakyakola bali ku mulimu sahabi omu kyavaala banabbi nga enkolaki enjala ekolaki emuluma story mugina
nwa buruda ya gamba ntu wa shadda abali wa buruda wanu kizibu nansu misa babuka ya wa shadda min sharabin ahsha'ahu watawa tahta alhijarati kashha mutratana wa shadda nabi yatuka nasiba min sharabi sharabi jitegeza injara fi yaumi di mashgaba temusa makusulayu في يوم فلك تحمل عقبه وما ادراك فك ركبه او اطعام في يوم مشغبه جيجي انجلا شغب انجلا امر ورب قدول السبر واو نوجا ناسبا يسبا اوروبوتو روي من شغب وينجلا ايه شد من شغب احشاه احشاه انما ياتي ابين دابينو وبينو بيك تمولي ميري Watawa na zinga tahta alhijara na inga sibidimu mayinja ichiko ya sibidimu mayinja kasuburo kwate nyama yolubuto chichi injala kati sahabi wano tingeji nagana na hini nabi injala we mtu usiza wachi chavamu gagindi ikana gamba mchala we mama gundi chiyo tigeka yaka meringa kama laba ntungaba sato kubana vitata ambiga omubaka kiri iri kizibu tuli kumulibu mumukuba mayinja getanda wali mukukoma nuzye mukamanyi saje babe bulanjazi islamu no bufunde wala nena byali bubi mukazi bambi natikika saje najja kuba nabbi akama anti ya rasulullah ekamba dintegesi yakakopo kobuji na ye kamara abantu babiri basatu Badi njagala osale sale kuki ngabu manyere embera nabi chabaga abajama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sheikh atuise ewe wali ekijjulo tumalo kwata ku kijjulo gobera gwa kikoze gobera gwe akamsajja sise mugambi abantu babiri basatu wabaya loku baka ambanti keri ya kateke kedwa kwenye babu uja nabi ya gani babu yisedi ati ya tuisi batu uke wakakukua mwekifana nyo mkaza badate kisebe kopo vye oba akanyama kenachi akenu kula anga bajamabu naba ntungi kumibili vajuja kati ye omukaza anenyani kubona mwana ah na abaisa okusimika kyabashimura borusi yali akimaiti tebajja kubwera ngaji nebicha abatuke bakana agamba nti mundagirira wali entamu hateka ku mukono gugu ekitibwa n'agabu yomwase basena nebalya nebakuta nebasiba nebagenda eyali mmere yali ekyali mmere naye gwe teweetantalanga n'ogaanange mujje seeka bwate ku ntamu bijja kuggwamu abantu bakunyiigire byannabbi bibeeramu obuyinza waggulu waabyo bibeeramu obuyinza ate allah akola na nsonga musa alaihi salaam bamugamba sula womuggo agusuula gufuuka omusota ne bamugamba pulisi katolina omulimu screen touch kwatako obukwasi allah yali asobola omuggo ogwo okuzaawo nga musa takoze eki takukuteeko naye ayagala ki kwatako bwokwatako nze ndage amaanyi gange nabbi yakwata ku sepiki allah nalaga amaanyi ge akati olunya luwedde mu bufunze muli bwe tutajja kusogola olw'obudde omulaba ze mu bungi bw'otegedde nabbi ekintu kyasukka mu bintu ebyali bisusse mu lutalo handaka eno yali nze mu madiina mulimu abayahudi abataafuluma batutabukidde beegasse n'abannanfusi abannanfusi basiraamu bye tukola byonna babitwalira abaawa
basima bakula biti bakula bati abagende kaiba beka sena abavawa ojja kulaba Allah bwagamba chaba sajja bakankana abasilamu zulzilu zilzala nchidi wakasera kwa bakafanda gati kama kazibu Allah ulaba akaita kazibu Allah ikali kazibu akati abarabi bamara okujja mu bungi bwabwe bafunako tebayingira basangawo olunnya ne basooka baagala communication e Makka wavudde yagabinjaga ebika ebyenjawulo kati abayahudi bali beetaaga communication n'ab'omunda embeera basitadinga ebutala olugenda okutambula bakimanyi nti bali kusuwadira olutala olugenda kukola ki olunaku lutuuka olwaka paka nti waliwo omusajja eyagezaako okubuuka olunnya riwaya ezimu zigamba nti ensolo ye teyasobola kulubuuka neegwamu Ali n'amuttiramu riwaya endala zigamba nti yalubuuka Ali n'amwaŋŋanga n'akola ki olw'obufumula bwobudde tujja kumayo esitoli yonna kuba ngazi nnyo baamuyitanga Amri ibn Abduwuddi erimuvubukanga w'amaanyi Ali n'amugjawo ndoza Ali mumumanyi Ali nabbi yali amwesigga nnyo era lumu yagamba basahaba mugende mwebake naye enja tugenda mu lutalo naye olunaku lw'enkya ŋŋenda kuwabendera omuntu abasinga okwagala Allah n'omubaka we Umar wagamba nti sindifunanga lunaku luzibu mu bulamu bwange lunkulungutanyanga olwo ani asinga okwagala Allah n'omubaka ng'olowooza kuba waliyo esigalayo bonna bajja naye ate Ali teyajja yali mulwadde yabyaga tunatunula bwati nga Ali tamulaba nawaga Ali aliwa nawaga noza bamanyirawo abalala nalabika tutatulaba naye ngaoyagala otuleewo ngaomutunulidde bwoti akulabe ne bamugambirawo mangu nnyo nti Ali okuva luli mulwadde amaaso gamuluma nawagamba ngaye mumuleete oba okyalina enniya tolandika n'okusimba olukono abadde ateredde ng'otudde ngaayo ku ttabiyatu Ali bamuleeta ng'amaaso kyegamukola nabbi sa sallama n'amusabira n'agawandamu obulusulusu teyaddayo kulwala maaso mu bulamu bwe kyekiva ku nabbi Ali ne bamukwasa bendera nti Ali mumutegedde yuli musajja yakulira mu maka gange ali nebya Ali biwanvu nabyo tetujja kusobola bimala oba tafsiri gyetwagala okulumba naye olutalo luba ng'enkeera lugenda kutandika ekiro kya leero si kya sande lutandika nkya bamaze ebintu byonna embeera eri settled bulungi bamaze okupanga eno munda abaayo bali bulungi nene aha tetumala isha nga kati mwetugimaze nabbi n'abuuza basahaba aba nti enkya kyepukulu nti naye mbadde mbasaba ku lwa Allah mumwe njagala muveemu omuntu omu agenda asula eri naye abeereko kyakola ki kubabaga alharbu khuda olutalo bukodyo atamanyi bukodyo tasobola kukolaki nabbi naga wallahi mbalayira Allah mumwe sigera kulonda naye njagala omuntu omu yeesoboleyo nga mukakasa nkyajja kudda tebajja mutta ekyokubiri ejja naye agimaze mumulowooza ebintu byakulya buli mujere sallallahu alaihi maulana siwe biri yayogera omulundi ogwasooka tewali yasituka bebogereramu mubamanyi si basiramu bimityana kaasi kajjana
kuluri bagamba tugenda kwasaba endera omusajja abasinga okwagala Allah bonna basula batudde kulune janeri mugirasi nabbi akiddamu ogwokubiri mbalayira Allah ojja kudda ate jja n'ogimaze tewali yasituka mwe mugani mulowooza abaswaba nabooza ebintu byali obudde bukaayi nabbi n'akiddamu ogwokusatu tewali yasituka kyabaka kalina kulonda bulonzi gwosobola omutunuulira luli bonna bamutunuulira nga abalonde osobola okutunulayo otunulayo obusiraamu n'obuzibu awo otunulayo obwomutwe guteeka ku ttaka sikulwanga nonda eritegendwa budde bwakiro kyava agamba yakumi yahudhaifa hudhaifa ye sahaba mubasahaba bonna eyali amanyi ebyama bya nabbi yekka ebyama bya sekinoomu kanywanyi nga buli munanfuusi nabbi gwamanyi ne huzaifa amumanyi ng'ate amwesiba tasobola kumugamba wabula nga nabbi gwaiza okubbirako gwe gundi otusala naye ne munanfuusi era huzaifa nabbi wamala okufa omaru yamusemberera n'amukwana nnyo naye nga mwagalamu ekintu eki amubuuze nti bwe mwaliko ne nabbi yakugambako nti nange ndi mubananfuusi eyo lavu yeravu yava ku ekyo kumubbirako kikyali kyama nabbi yagenda kyali kyama teyamubuulira omaru yafa mumativu omaru yagamba nti nze ekigero kiteeka mu jja n'ekisoose ekyokubiri mba sinakissaayo seebalaayo ate ggwe ate musaba firidawusi firidawusi eriddawa eri mu senta temwagalayo eno tusome hadiisi eyo gye tuba tukomako hadiisi egamba huzaifa atunyumiza infacti hadiisi neneko naye katusomemu ebigenda agamba nti sahabi omu agamba nti kunna inda huzaifa lumutuba ewa huzaifa kanjangu eyangwe ibuni yaman radiallahu anhu faqala lahu rijalun abasajja ne boogera naye ebintu biki huzaifa ono abantu baagalanga nnyo okumwekulubeesezaako nuza ensonga okitegedde naabagamba nti omu naamugamba lau adraktu rasulallahi sa sallama kataltu maahu nze singa naliwo musaawa ejo wallahi nange nali wakulwana nomubaka wala ablaitu nsuubira naalifuniddemu ebirungi naalifuniddemu test naye nkakasa naalizibuddemu mpangudde faqala lahu huzaifa huzaifa naamugamba anta kunta tafalu dhalika okakasa waalikikoze gwe omuntu wakubuuza bwati aba agambaki aba kumanyi ng'amanyi n'embeera gy'oyagala okubaamu ogugwe waalikikoze naamugamba lakad ra'aitana maa rasulillahi saa sallama waliwo bw'obanga gwokigamba byali byamu waliwo olunaku ekiro kimu lailat al ahzab ebibinja bye byatuzinda wallahi wasobolanga okutulabanga buli muntu oyinza nogandi si musiraamu kusa ku mbeera gyekoze ki thati rihin shadidatin twali mu kiro kimu allah n'aleeta embuyaga kikumuntu omuki omuyite agamba faqala rasulullahi sa sallama ala abanga rajulin yatini bikhabarin njagala omuntu agende eri asule eri aleete ki amawuliro amawuliro galeta saa mumeka olowooza budde bwogenda kukyobategenda kutandika olutalo lwatandikanga kuki kumakya
فالمغيرات صبح بزنا كما تشا kitegezawo gojja kuddeyo kusawa nga kumi otubulire enteekateeka zaabwe babadde baplaninga kitwetaaga mwoyo yakunu maya yauma alqiyama omuntu oyo ajja kuba nange ku lunaku lw'enkomerero nga tuli aba eyo riwaya nobwegaba naye waliwo riwaya endala nga bwensosokuuyo falam yujibuhu minna ahadun tewali ayanukula nabbi nog ani agenda asula eryatuleetere ku mawulire gwogambye wali badde ne nabbi ne mulwana ti waliwo ekiro kyenjagala okukunyumiza ekiteepankirwako nabbi atugamba ani agenda okuleeta amawulire nze naye mujja natubeera aba thumma thaniyatan akiddamu ogwokubiri nga teryanyega basaaba tebayagalanga jjana mwe wana omusajja emira buyimiriza yavudde pakistan nabagamba khuruju fi sabilillah 40 nakwana ogenda ojja kudda teryagenda kukuba nagakale 10 days kale 3 days kyabaga niya mwenga ne muwanika naye yebaniya mwakoowa ono amugambye jjana nze naawe anaasitukamumwe choice njibalekedde naayogera emirundi okwokusatu nga tewali kavaayo kyeyava agamba kyenjagaddemu ekikulu hadisi mpanvu n'agamba thumma kala nabi saa salama yagamba ya hudhaifa oza hudhaifa yali atuddewo alinga eri omanye abemanyi ebintu babimanya mangukambeereeno wansi kulwanga bananonda embeera gye tulimu katimbi hudhaifa mu lwarabu omuntu okukozesa ennyukuta eyayya omuntu abawala ya hudhaifa omuntu owokumbi tukozesa ki alhamzu liddaani hamza tugikozesa kuwokumpi naye yatugikozesa ku muntu aliddaba yegwe twalaba ne mu luganda hamza tugikozesa kuwokumpi abaarabu balina ennyukuta eziyita nyingi mwemuli ekigambo ai ai mu luganda ki kikola tugamba ai saabasajja kabaka sibe mumuyita kati ne a eyita owokumpi bwesinga omuntu oyagalagaoliotategeera nti nakyomuwa mumuyita gundi ebetegeezaki kakati abara bagikozesa nafeogaa tugikozesa yakuga nti okumanya ku olwarabu oba oluganda oba oluzungu ekugeta oga nti nnimi zaawukana nnyo ziza kukyoyinawo agaya hudhaifa hudhaifa watudde wala bana bona bagaanye ti kum situka jamutwala olulimi aluwulidde bonna bawuma alwobabubakari ba usumani teryasituka ne ali gwe batenda luli agaanye situka omuntu wagaa nti situkuluza bolagawo fatina bikhabari lqaumu genda osula eri oleta amawulire gaba falamu ajidu buddan saayina buddo ne buddo nakyo nkivuno izdaani bi ismi ekyandeetera obuzibu kwogera linnya lyange singa yagamba gundi situka wallahi saali situse naye kireetera obuzibu kwatula linnya lyange nti huzaifa situka ate ogenda osula egindi asaayina buddo nbuddo anaakuuma nesituka nangamba itini bikhabari lqaum genda ondeetere amawulire g'abantu genda naye wala tudhiruhum alayya tobansiikuulira kiye yali ategeeza muliwayo endala yagamba nti la tuhdithanna shaian tobaako kookola akategeeza nti osuze ebi oba ntegerekise yalonda omuntu gwamanyi nti ayina alfatana wadhaka
aina mageza keche kugu ala labo nungu hizo kwa mgezi nyinga mucha kujangu mupa kusipa kuse hizo kutuka inakani nzenzize muno unabia sindi se ebitu tumba vtu mbamu na ayo drogo mzimo alondo mtu aine mizi kumizeyo kwa mgambi atopa ako chokole chitegeza nti totabangu lembera alondo mtu omutu ufu mwa watu hizo kwa fena ya tulipa silamu ya tulipa chi abantu watu loku jewa ya kasika njagarabu ya ambi kuchino na chino na muka gini wa seka swaibu naka wate mpa mulikeyo wachayo kina kuhabi ama nyiti oyo kuhosi ndi seko mji ne kumulebe kwa Abubakari yali mugongo niwe bajango kumusa wa senti na waka anti aa ti sindi sija sinza kutakuwa genu kambi umaru wa kuwandi kilo jewa umaru wa wa umaru wa kenda yu ya manya umanya ezo ziko zechi uo kambi ugende wa umarunga yu wali mulaba yu ngele kugeti yu kambi kini wakama ntia hati mupa saka mvene sindi zamu kati ya basilamu bami ya basilamu ni inga wine mbele azabwe wabante kikawu nwengi katuzaifa ya ine mbili yuka politikale asawuro jisa amba ni itawo na gamba ati ya babulia matuli ya zamanya na futubali ya zamanya maka huzo baka gumile etu malize amgambia cha kala famboitu nagenda kana maamshi fi hamami hata ataitu nagenda nga antambula mungiri yobu egendiriza ni hentu ukamubai tumula فإذا أبو سفيان أبو سفيان يكماند ويري نيدو كمولابا يصلي ظهره بالنار ngomugongo gwakuta deriye wali omulira ayota obudde uyagambye empewo yali ki olunaku oluwali luzibu nnyo Allah yali ete empewo empewo eyo yogerwako mu byafaayo Allah yagikozesanga ekyokulwanyisa tinti zonna nga ziri mu bbanga ese pichi okubadde mmere eyise amasiga gatambula Abu Sufyan n'agamba alange ekiro kitutabukidde naye nga tebanatuuka ku mbeera eyo alaba Abu Sufyan ayota ki ye kamanda we fawadatu sahmi nenteeka akasaale kange ayagala kubaani kamanda fi kabidi kausin wakati mu mutego njagala okutwala omukulu mu malewo wa aradtu an armiyahu kabula kata nkanyuge kate nkate thumma oluvanyuma dhakartu ninzijukira yajukira ki kaula rasulillahi saa sallama la tudhiruhum alaya tonsikulire embeera ekyo kyekyakola ki walau ramaituhu singana kakulaji la aswabtuhu nali muteba butewi ngandaba mulaba ayota de na ayote harika nila vara vara valizi kenza va unuwe mutilu talu urukuma naga singata ya ngambi chiri adawit kala farajatu ningenda ngantambula nzira yo fachatu rasulallah sallama ningendu mbaka suma asaba ni lbaru na ingi mpeo che nko zetu chukulachi ina faraktu mission wenarinji kuzechi eri hadisi jekwera na agamba nti na binansura kechi goye mfunaka vugumu ni nebaka orwebaka rwande tiro kumpio kuyista kwesora na bichavanga amba kumiana umana situka kweyeba se uvute bukozechi makuru ya mute gezembira kwe kozechi oteke de yetutambuli demu lutalolo kakati bobo oteke debyo jakuteke irabu unji aya zetu gendo kusoma sigenda kusomesa wabula ya juje tugendo kudamu ya ayuhaladhina amanu abanga abakiriza uzukurumu jukire kusaro terwagwa ote barwana dwachi Allah embu yakaje yaleta Allah jagendo kunyumya mujukire ni'matallahi alaikum abasiramu echengera Allah chakulaji
chali ruda wacha abajukiza idhi ja atukum junudun mujukira majiri gajja jemuli gegali wa ugategede kacha uchuku yamba kati omufa kisoma kusomi za atukum junudun amanyi majiji tainza kubiti gira tatudibwa amanyi majiji gaveri ne gajja gego gokutegede kati Allah abajukiza mujukira majere gajje Madina Hey, fa arsalna alayhim nitubasindikira abaliwa rihan chikungunta gubatasobola kugumikiriza wajunudan era mu chikungunto omutwasindikira mwama je lam tarau ha gimwali mtasobola kulaba na maso gali majeji gorowoze mbuyage situle siga yali kibuyaga yali situle siga Oba dofu bo mchere na aguyiwa na agukira oyabachi buyaga Nsoro jo badoke ndokusala niye kutomera njaje ali mutomera tena masika gamukubye niye kadaba agete ah abusu byani yatuke kisera mudiwa na gam buli muntu yefe koze ngenze Kamanda Dris Ah Allah ga akadu wakana Allah bima ta'maluna Allah kufidda buli chemukola yali nga kiraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.